Omuzanyo gwa floorball jejimu kwejo emizanyo emipya no mugwanga wabulanga gwatandikibwa mu myaka jenkaga mugwanga lya Sweden wana mu Uganda. Omuzanyo guno gwatandise mu April wa mwaka gwedde nga kataba kunyumirwa bali mu kuyiga bukodi bwagwo wamu n'amateeka agakufuga. Omuzanyo guno gwefananyirizako ogwa hockey wabulanga guno baguzanya bazanyi mukaga omukwasi wa goal abera fukamide miti ja goal nga batera kuguzanyira mu kisawe kino bugazi bwa mita 22 kumakumi anamu. Badifiri na batendisi abakugu okuve Sweden ni bachayide kwa na Uganda Lugogo ngaba wado bukode wa muno kubaba angula mateka gomu za nyugunu ngaba kulidua mu Thomas Andersson abakulia mugwanga basubira okuganyure chamanyi mukuchara kwa wemi ngaba na Uganda obugenyi wa Sweden bano echesa unje tuchietu geno bufu na mu chinine chanja ulo chinine nyuku wanga kuliko international floorball referee alefari inga imizanyu ya international floorball competitions. Kachagenda kubatu wabulamu mulimu ne bakoches abalala nabazanya bayina experience emyaka abiri kachechonze banayoga e Uganda wantu subira ntukina funa mu chamanyi nnyo mu bukodyo mu ndaba ne mu game reading ngeje bakola ki bateka mu game reading yabo olokuwa nti omuzanyo guno mpya mu gwanga abakulya tebana bakuwandisa mu kachiko ka National Council of Sports atenga nsale sale nga June 30 wabulanga bayina esubi nti bakumaliriza emisoso gyonna ejetagisa. Tuli mkukula chibaita club development zenja ulo kubanga tunga ziyo mzanyo guno echimu kubisayenzo National Council labi ya gala katitusu uvilandio tunatukia National Council nga tuino buwagizu wa mwanyi yanga tunia kubisayenzo vina mna yu yetagisa. Haba genji badu kide timi ya Uganda na ebikosebwa bibayambo kutumbula omuzanyo guno. Okay.